Mbagala nyo eneje msinzilo kubera nga mugobera la mkutu kwa Ugandan Lifestyle ya manya asega wa mwore shidi. Pasta, gana maso no kubera nga kwa na muk’omusajja na mnyaga ketaka vya mwono nekededa kubane kanisa bajikonye. Nambeli ya wansi kujanja ywa brade ba ulcers, pressure, sukari, amanyo agali bebuka omugejo na mwabasajja nkusaidi ere ekisenge tebitambulira ddala abulungi. Kati, buruge na maso n'okubeera nga tugenda saidi zeye nansana na luvule. Eno waliyo omusumba. Omusumba ono ye Javira Muzala. Javira Muzala abadde asumba ekanisa ya Wells of Life of Ministries International Nansana na Luvule. Kati ono omukyala abadde mukazi we gwe yasigula nga Esther Kusasira. Esther Kusasira ba ali mu ggwanga eriya USA, United States of America, era nga ye Bismakan mukundane. Ono yagenda mu America mu mwaka ogw'enkumi bbiri amokumi na musanvu ogenda maso n'okubeera nga yenoonyeza ku nsimbi enzungu atafune ekigulira magale ddiba. Kale mu 2021 yagenda maso n'okubeera nga asindikira mukyala we Esther Kusasira obukadde obwawerera ddala musanvu. Yes, yagenda ddala maso n'okubeera nga amusindikira obukadde obwawerera ddala musanvu ogenda maso n'okubeera nga bagula poloti. Poloti eno yali ya bukadde musanvu era nga yali ya Lujja Godfrey. Kati Lujja Godfrey ono basoka ne bamusasulirako obukadde mukaaga mu emitwalo nsanvu. Mu kumusasulako obukadde mukaaga mu emitwalo nsanvu, chairman wa saidi ze Rollins Kibirige agana maso n'okubeera nga ateekako omukono. Kitegeeza nti yali asigadde abanjayo emitwalo 30. Kati mu mbeera bwetyo Esther yagenda maso n'okubeera nga afuna Javira n'amutokota obugambo okakana nga bakkiriziganyizza. Ettaka lineeno Esther yagula nga liwerako obugazi bwa futi 5 n'obuwanvu bwa futi 5 zeza 5x5. Munnange yabotelera omuganzi w'ono omupya ekyama nti nze gw'olaba nnina ettaka. Era bwatyo Javira kwe kuperereza Esther basobole okubeera nga balizimbako ekkanisa. Mu kuzimbako ekkanisa ono Esther yafuulibwa omu ku banene mu kkanisa eyo ate Javira n'abeera omusumba ow'amaanyi. Kati mu mbeera bwetyo ebintu byeyongedde okutabuka ng'ennaku z'omwezi 18 omwaka guno gwe tulimu omwezi ogw'omusanvu. Javira yaisa ekiragiro n'agamba nti oyo mukyala taddamu okusalimbira kulina ettaka. Yali waayo yeyagalidde ettaka lya kanisa, tetukyamwagala ave waagende. Kati ye Esther Kusasira agamba nti ebiseera ebyo emabekako omwami we yali ageze maso n'okubeera ng'akyuka ng'aganza endiga mu kanisa, ng'atabula abafumbo mu kanisa, bw'ajja ne mukyala wo ng'amugamba tosi omusajja gw'oteekeddwa okuba naye weebityo. Nti waliwo n'abawala abalala bagenda ebweru byagenda maso n'okubeera nga akabasanya nti era nabo yabaddye kadyeka n'abaferako ssente okakkana ng'abatuta omuloogi zaawe nansana n'ayongera okubanga abakozesa. Kati RDC we nansana Ashafik Nsubuga yagenze maso n'okubeera ng'ayingira mu zino ensonga era we yatudde wansi okuwuliriza enjuyi zombi. Wano Javira weyagerere maso n'okubanga mugamba tettako omukyalo oyo yali wa kanisa ale n'emitwalo 3 agali gasereddeyo nga balansi nziye yagenda maso n'okubeera nga sasula. Kati RDC yakutte emitwalo 30 ono ge yasasula n'agamuddiza era n'amugamba ettaka lidizibwe Esther Kusasira.
Munange bwato kunako ra Sunday yageze maso nokubeeranga afuna bakanyama ne bagenda maso nokubanga bakona konawo ekanisa eno era ebibati nembawo nebiweebwa abo ababadde babyetaaga era ebirala ne bagenda maso nokubeeranga babigula. Kale embeera bwetyo bweri omusumba Javira bagenda maso nokubeeranga alimba limba Esther kusasira ono gwe yafudde mukyala we gwe yabba akumuka oba gwe yabba ku nkuba kyeyo bizimakan mukundane n'amuloze santi yageno muwa ensineggulu songa si bwe kyali byebyo mwegendereze nzisigawa Murishidi.